ngebule na kukumi zokawo kutoka kumatikira ga Ssabasajja Kabaka vene na munswa gemiaka makumi asatu agagendo kuindia Olubiri Mengo enteka teka zino zonge duwa mwebugumo ngaba kampuni ya Plascon yekola lanji bawaddeyo lanji egendo kuyamba ko mukusiga twekobe emikolo gya matikira jigendo kutoka nga yaka yakana lanji eno ekwasiddwa kuli Olubiri no Mengo sewava Robert abatuletedde lanji eno n'abasizi okulaba nti kutwekobe yaffeddamu okwaka aba Plascon bagamba nti lanji ono agenda kuyambako okunyiriza Olubiri wamu ne wankaate era nga mu nnaku nnyazoka Olubiri lugenda kuba lwakayakana sewava Robert ku lw'Obwakabaka agamba nti olunaku lw'amatikira lukulu nnyo eri Obuganda kubanga lunaku otasobola kwerabirwa mu Bwakabaka olw'amakulu gaalwo nga kikulu okulweteekerateekerera nga n'Olubiri lwakayakana kubegenda kwaka batuwadde ennaku wakati w'ennya n'ettaano ng'omulimu guwedde n'effe kye tusaba kiri kimu nti amatikkira gagenda okutuuka nga wano wonna wayaka bagenda kusiiga twekobe bagenda kusiiga bukabs ne ku mulyango wali w'oyingirira Kayondo Daniel wamu ne Moses Katoa okuva mu Plascon abewayo okulabira Olubiri luno nga lusiigibwa langi bagamba nti omulimu gw'okuzimba Olubiri okujja ekifaananyi ky'Obwakabaka ekirungi gukwata ku buli Muganda yenna tulaba nga twongera okutegeka era okwetegekera okukuza amatikkira ga Ssabasajja ag'omulundi tegekera okujaguza kw'emyaka asatu olw'amatikkira ga Ssabasajja Kabaka okulaba nti Olubiri lwaffe lubeera mu mbeera nnungi ng'emikolo gye ginatuuka era tuzze okukwasa omukulu w'Olubiri Kizza Peter yakusakidde guli erino ku Lwakuzibwa agaleero.